Awe wawo, nkula musiza ako gwenna angoberera ku kyano. Ono kabona, manyiga jembe jeno nga bulijjo kabona w'omutonzi, nzaalwa ye kochene, era kayi. Waliwo omukyala abadde ku kyano yange, nga ogamba mu kitundu kyammwe kulikawo, oba mwami, oba mukyala yabafuukira ekizibu. Kwegamba abaloze roze mwenna mwenna. Nti wabadde ne mobile money, era nakugamba ojja kuddayo mu kyalo bw'oba oli awo nga wabula emitwalo 10 oba ogenda ogira bw'oti era wagenze okumaliriza ng'oli mu kyalo ng'ozzeeyo kwegamba nga kye yakugamba oba kye yakulagulako kituukiridde. Ebigambo ebyo byonna byonna obyogedde naye nze sibikutte era sibitutte kubanze ekintu kye seesigira ddala mwene ensi ye mulya mmere. Mulya mmere nze simwesiga. Okitegedde bulungi, simwesiga. Ensonga lwaki? Ensonga ezange nze nzijuliza myoyo. Ogambye nagamba siri musawo kituufu, siri musawo wa kinnansi. Nze siri musawo wa kinnansi. Naye ekyobutaba musawo wa kinnansi tekitegeeza nti ate simanyi ddagala oba simanyi kyakkola. Bwe mansazeewo okuyamba, nakugamba omuntu gw'ennyamba y'oyo aba aleeteddwa emyoyo, ne gimuuma matula ne gimuleeta, oba jjajja n'andaga omuntu nga nnina okumuyamba. Okitegedde, y'ensonga lwaki nfaayo nnyo, nze saagala muntu anyigiriza. Era kyekyo ekinsitudde essaawa zino ne nzija ku kikolo kino ky'olaba mu vidiyo eno. Ekikolo kino okirengera. Ono bamuyise kanywa mwenje. Kanywa mwenje kaakana akaddo kano k'olaba akukekamuliso kaako buno bwe bukola bwako. Kanywa mwenje akaddo kano ffe tukayita kanywa mwenje mu kkooki, gwe simanyi linnya ly'okayita. Okitegedde bulungi, tugenda kukozesa ebikolo bino bibiri. Ebikolo bibiri bye tugenda okukozesa. Kana akadde akalala k'olengera wano mu kamera. Akaddo kano tukayita akeerula. Kati nnyabu gwangambye bw'omusajja yafuuka ekizibu, musajja ayina amajinni, ekyalo kyonna kyonna yakifufuggaza. Obuyinza abujjawo bufuggaza ekyalo. Mukwano gwange siri musawo naye nsobola okulagira. Era ky'ova olaba nti nze ebigambo byange biba bitono. Saagala kunyiigira bantu, saagala kukola nsobi. Naye bwe mba nsazeewo obuyinza mbulina. Era nkubuuzizza nkomenti nze ne nkugamba nti weekakasa by'oyogera, osazeewo tumukwate mukko, kubanga okumukwatamu kisoboka. Kati gwe bw'obanga osazeewo nga ddala ddala, kubanga kino kye mulina okumanya kiri kimu nti omuntu tebasobola kukuloga kutuusa kweyo point nga buli oli kyasindika kikutwala. Kitegeeza omuntu okukuloga naawe oba mubi. Tebayinza kuloga muntu mulungi kubanga omuntu omulungi oba n'ebikulwanirira be bajjajjaffe. Ffe abantu abatuloze bayitirivu naye oli n'asindika Eddogo agenda okutandika okukola nga omwoyo gwakugambye nti aa kakati kino bagenda kukola bwe bati ne bwe bati. Y'ensonga lwaki nkugambye nti naawe oli mubi mu ngeri emu oba endala. Totuukiridde, olina naawe obumulumulu obukulimu nga ggwe omuntu. Kati bw'oba tolina bumulumulu njagala onaaba eddagala lino. Okitegedde, uno kanywa mwenje, ono kanywa mwenje gw'olaba, ojja kujja wano ku kikolo kye, ojja n'eccupa y'omwenge gwaffe Omuganda, omwenge omusu gwegwo gwe batadde mu lyato ne bagusiwa nga gusuzeemu olunaku lumu, guba gukyatokota nnyo ng'era gukyawoomerera tegunnakaatuuka gye tuyita enkaatu oba okukula nga tegunnakula. Guba guwoomerera kati guba gukyali n'obusungu. Okitegedde, jangu n'omwenge omusu, jangu n'ennusu lunaana, kikumi kikumi oba bibiri bibiri oziteekewo wano weegayirire Kabaka bulamu. Okitegedde bulungi, Kabaka bulamu n'ejjajjaffe kitaka kya nnawansi. Bw'omala okutuukawo okuula omuddo, omuddo gwe nkugamba gwe guno kati nga kano ogubala nti akukamu ebiri esatu
ena, etano, mukaga, musanvu, munana. Bw'omala okugiweza emiddo munana n'ogifujika. Okufujika oteeka nga wano bw'oti kati awo n'onoga eddagala lino. N'onoga eddagala lino. Ojja kunnogera kanywa mwenje ono, onfune bulungi, onoge n'akaki akeerula kaffe kano. Kakati ogenda kugera saawa zaffe mukaaga ogw'ekiro. Ha? Mukaaga ogw'ekiro ofune ekifo kyonna kyonna ky'onaafuna. Onfunye bulungi. Ofune olulagala lwaffe olwa nakitembe. Bw'oba tofunye nakitembe osobola okufuna olulagala lwaffe olwa gonja omuganda. N'oluteekawo n'osogolerako eddagala eryo ne weeyambulula. Okitegedde bulungi? Ne weeyambula n'ogamba nti ono kanywa mwenje. Nsaba omubi yenna yenna ansindikira ebibamba byonna ebyokoola, ebimalawo bizinensi zange, ebinkola obubi byonna byonna. Nsaba olwaleero emyoyo gisale obwenkanya, kubanga lino bw'onaalinaaba olina okukakasa nti tolina ttima, tolina kikolwa kya bulogo kye weenyigiramu, kubanga lino lye ligenda okuzzaayo omuliro gwonna gwonna oli gwasindika. Naye bw'onaabaamu kino nno kyekkaanye, bw'onaabaamu n'obulogo bwonna, bw'onaabaamu n'ettima lyonna, bw'onaabaamu n'enkola embi zonna ezizo ezikotoggera, ate ligenda kuba ggwe era ligenda kutandikira ku baana bo naawe wennyini nnyini okanga vulwe. Kati olina okulikozesa nga weekakasiza ddala ddala nti oli mwerufu, kubanga mukola ebintu ne mwepampalika ku bantu ng'ate gwe weepampaliseeko yakusinga amaanyi. Kaakati bw'onaaba nga weekakasa nti tolina buzibu bwonna eri bannansi oba abantu b'owangala nabo, jangu olinoge. Ligambe nti nkutamiizizza omwenge omusu. Okitegedde? Kano keerula njerudde amakubo gonna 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 agabadde gayitamu ebibi ng'erula biddeyo bitulugunya oyo kye yabisindikira ewange, oba bimalako ssente bigende wuwe, bigende wuwe, bigende bisale obwenkanya, kubanga nze simulinaako bulabe bwonna bwonna, neeyeruddeko obubi bwonna bwonna era nga nzigudde amakubo gonna gonna agazzaayo obulabe buno bwonna bwonna obuntuukako. Ono kanywa mwenje. Nsaba ogenda onywe buli kyabadde njagaliza okunywa nze, njagala kinywe ye, kubanga kyosiga ky'okungula era ku lw'emisango emisambwa emizimu amembe n'abalongo. Nsaba musabe musale obwenkanya. Onfuna bulungi? Aha, ng'eddagala liri oli mu kulyeyambululako wali. Naye wano bw'oba oyiwawo omwenge lino ng'olitamiiza essaawa zino, oligamba nti nzize nga ndi mwerufu, ntuukiridde, nsaba musabe musale obwenkanya. Bwe mba nze mubi bintomere, bwe mba nze mubi munywe. Ogenda kufuna ebizibu, ogenda kufuna ebikolobero ebya buli kika ebisukka ne ku bye wali olabye singa onaaba eddagala lino nga weekakasa ddala ddala toli totuukiridde kwegamba ng'embeera ze ez'obuntu obwa bulijjo nga si nnambulukufu nga za bulogo. Nkuwadde eddagala lino mukyala ggwe, genda onaaba eddagala lino era koowoola amannya g'oyo omuntu abatulugunya. Mukwano gwange, siri musawo wa kinnansi, naye tewali kye sitamanyi mukwano gwange gwe ky'oba omanya nti bwe mansazeewo okukuyamba nkisobola, ate nze soogera bwogezi, nteeka mu nkola. Okitegeera? Kati nze oyo gwe mpulira ogamba mbu amazeewo ekyalo simanyi biki, oyo nzikiza muzikize lumu era n'olabako si byakwogera bwogezi mbu vovovo. Ebine bya fefefe, no. Bwe kuba kukola, abakulu bateeka mu nkola. Kubanga, fe tufuna bufunyi mannya g'oyo gokka, tetugenda kumutwalirayo ddagala, naye tugenda kumuwaabira, twekubira enduulu mu bakama baffe. Okitegeera? Awennyera, naye nze munsanyusa.
oba mu busawo mubukola mute muba mulagawa mbu omuntu yamala wekyalo kyonna ng'obuyinza yabujjawa obumala wekyalo ekyo kyonna obuyinza aba yabujjawa obu obumala wekyalo mukwano gwange obusajja bukirana obusajja bukirana era kino mbeera nkibagamba nti muleke kwepampalika nze maanyi ga jjembe nsonyiwa era nsaasira siri munyiivu naye singa bye mmanyi nga basawo mmwe abali eyo nga bye mwali mumanyi singa ensi mwagifuukira dde ekizibu kubanga obusobozi obukufuula kye njagala mbulina ng'ate njogera bwogezi nze mba sikuloze wabula nkuloopa mu batusingako nze sikusindikira jjiini kuba siba nago nze bintu bye mmanyi ziba mmandwa lubaale waffe ono yennyini nnyini ow'ekika emisango gy'omutonzi emyoyo nze nkuloopayo buloopi bo ne bakwekolerako ate mu kaseera mpawo kaaga tusobola okuwenyeza n'owenyera obulamu bwo bwonna bwonna kati muleke kwepampalikira ku bantu be mutamanyi nze ndi musajja mukooki ndi mukooki omusajja omunnalwanda ave kooki kati mugende mpola mpola mulekere awo okutulugunya abantu era buli awulira vidiyo eno kendeeza okutulugunya abantu muleke kutulugunya kubanga bwe bakunaabira akaddo kano muganda wange bye wali okoze byonna byonna oba waloga abantu nkaaga amaanyi amabi awo gonna gonna ge wakola gakukyukira gonna kati ogenda kubeera mu mbeera ki naye ate naawe agenda okunaaba akaddo kano okakasa okuba nti oli mu mwerufu amagalogo tegajjudde musaayi amagalogo tegajjudde ttima tolina kunenyezebwa kw'olina mu myoyo kubanga bw'onaawa matuka gy'owamatuse mbw'ogenda olinaabira omuntu nga naye naawe obulogo kw'otudde ekinaakuddirira hehe ono ye kanywa mwenje nze simanyi linnya ly'omuyita naye ono kanywa mwenje atte eddogo lyonna tiwali eddogo liyimirirawo gwe limbuulire ne bw'onaalisanga nga bali kusimbidde awaka gwe jangu kola biri bye nkugambye teekamu akaddo kano okalaba kano kanaakeerula keerulewo kaki kyoyo yenna yenna gwe babaleese ono kanywa omwenje anywa buli kimu tiwali kimulema ate ne mukulagirira okusingako awo oyinza okutya kubanga atuddemu obuyinza bungi kanywa mwenje kanywa mwenje muleke kuzannyira ku bantu ate naawe olina okumanya nti omuntu okugenda okukuloga oteekwa okuba ng'oli mubi omuntu atali mubi tebasobola kumuloga kubanga nze timusobola kundoga ntambulira mu bwerufu ntambulira mu mazima abagezezzaako okundoga muli bangi era mbamanyi mwenna naye sirina gwe nali mbonyabonyezaako oba kukunaabira kanyomwenje ono kubanga bwe mukunaabira mankusikuulidde fitina nsonyiwa lino bw'olinaaba oba olinaabidde oyo yennyini eyakoze obulabe lino ly'olaba lino oyinza okuba ng'obadde okalaba ng'okabuusa maaso eddagala muliraba naye temumanyi kye likola okitegedde bulungi mukwano gwange vva ku musajja ayombye ebinu nakugamba ngenda kubawa eddagala eriyombye ebinu naddala mu abagamba mbu mubanja oli ne bw'anaabeera mu America bijja kugenda byesiba enkalu byekuba ebigobe byekuba emigere mu maaso g'ennyumba ennyumba agitolokemu bwe yeebaka mu buliri nga alaba bimeggana mu bulangiti bw'agenda mu ntebe ebiri emiryango nga bimeggana ye tebimukoonako naye byekuba bwe biboggolamu wali olabyeko ebiswa ebirwana kati oba balowooza mbagamba byakuli nze munsanyusa oba mulowooza ngereesa sirina byengereesa gwe njagala ompeeyo omuntu omubi tumubonereze nze mbasonyiwa mbasonyiwa nammwe munneepampalikirako naye nga maanyi ga jjembe gwe mwepampalikirako temumumanyi nze nzaalibwa kookyeri gye banzaala ate nga ndi munnalwanda nga temisaayo ebiri jjajja wange ye nnyungu ya maawe tewali atamanyi nnyungu ya maawe bw'oba nga wasoma ku history wa East Africa nnyungu ya mwawe yali mukyala mu Tanzania jjajjange ye yazaala omuwala oyo ayitibwa nnyungu ya maawe okitegedde bulungi kati omusaayi omu Tanzania omusaayi omunnalwanda gattako ekkooki kooki ogiwulira
Fetuli ba kochi jetu zaaji. Dwa mkochi. Katini nongenda anga kwa mpola kube mitije mmanyi toji mmanyi. Ono pa muita kanywa mwenje. Gobobo mpaka nyagendo munabiro omuntu ye na, ya kolobubi. Olabe china dirira. Na yoka kasanti onabe dagala lino ngatoliko nziro. Ngatoliko bikolobero kubanga lijja kukolobera. Ngatoliko bikolobero. Lijja kukukolobera gwewe nyini nyini alie pampali kako kulina abiro omuntu. Lino sawundi. Jeri genda na lio muganda wange. Ono kanywa mwenje. Ono. Yazayo. Ndoza jetuandi isenga. Singa iba debi akuluwa nisa. Entujita defense shield. Defense shield yeno. Ezayo buli miza ilo yona yona eja okuba target. Kati lino lizayo buli gukompola gwonna gwonna gwe bakusindikidde. Nayo kakasa nti bw'oba ogenda okuzzaayo olina kubanga otukula naye bw'obanga walogalogadda. Lireke lyesonyiwe. Lireke lino linaabibwa omuntu atuukiridde nga ddala ddala oli innocent. Omuntu ali innocent naaba eddagala lino mukwano gwange likolere byenkugambye mu kusooka. Teri agenda kwepa mpalikako. Ekifo w'okolera bakisiranya. Sogola kansira w'eddagala lino. Osobola disekula n'ofuna ensaano yongo oteeka mu mazzi n'okansira. Okitegedde bulungi. Lino lisaanyawo buli kikolobero kyonna. Nga bw'olaba enjaba. Nga bw'olaba omwetango. Nga bw'olaba kano akeerula n'akambula bwe bikola. Na lino bwe likola. Okitegedde bulungi ye kale nno n'olw'ensonga eyo tugezeeko okwerwanirira naye nkugambye omuntu tebasobola kukuloga ng'otambulira mu bwerufu bw'abajjajjaabo era omuntu bw'olaba bakuloze ako ke kabonero akamwa ak'enkukunala akalaga nti emyoyo gy'ekikaakyo tegiri naawe era obeera okola bibyo ebitatuukiridde kubanga singa biba bituukiridde emyoyo gino gyanditaddewo omugongo ng'eddogo liri erijja likuba kujjo naye buli ddogo liriveri nga lijja nerikutomera buli ddogo liriveri nerijja nerikutomera kitegeeza totuukiridde mu by'okola ontegedde bulungi so nkugamba nti tewali muntu gwe baloga ng'atambulira mu bwerufu bw'abajjajjaabe era bw'onaalaba eddogo likukosa bw'onaalaba eddogo likutulugunya mmanya nti obujjajjato oli ku zziro awo kyenva nkugamba nti ddayo wansi ofukamire funa akoota misambwa gula akabaani beera nga weegayirira buli lunaku okitegedde naaba ku mwetango naaba ku kifuula naaba ku kamunye naaba ku njaba okitegeera naaba ku kalala nkoma eddagala eryo vidiyo ezizo zonna zonna nazissaawo ezizo zonna zonna zitta ddogo okitegedde bulungi okitegedde bulungi ono kabona mayinga jembe jenonga bulijjo ndi nzaalwa ye kkooki eno erakayi nze siri musawo wa kinnansi naye tosuubira kunneepampalikirako ggwe okole by'oyagala oba ojja otulugunya ensi ate awo nkujjirayo enjala gwe yeetaaga ayagala okutulugunya ensi awo nzijjayo enjala kubanga ogwange gwakulambika na kulungamya na kuteeka bantu mu mbeera gye balina okubeeramu etanyigiriza gw'ananyigiriza muganda nge bwenna akujjirayo enjala osaaga ggwe nze manyiga jjembe gyenonga bulijjo kabona w'omutonzi ndi kabona w'omutonzi ekyo tokyerabira.